nenga nokolero nzize nembozi enjawulo nechibanda alien skin okubanga era okubanga abebaza mwana bana Uganda ambedo mumbera yonayona ebaddewo emabega yotukubye emabega okubanga mubaddewo kululwe era nemwana mulenzi lwa mayagenzi yo mukomera namujayo so mumbera nungi nyo era fangoni forestinga yo erikiria alien skin yono bwacha kumacha yazuka bulungi na gamu mu Sudan tuyingire mutaka tugende tewetoino muyamanya tugenda wa nenga mumbera eno twasibira ewachaliwe tugaganize tugaganize abasinga temu mutegera yono mvuko mu Sudan aina kayimba ne alien kabaita omwavu takolima omwavu takola chita omwavu takwana omwavu takolima omwavu tasobya akayimba ko mukamanya basinga enyima muzimanya mvuko muwanvu oyo mvuko muwanvu oyo bambi yagwamba chifesi yeragenze gula ebyokulya era amalogula ebyokulya bambi ayingira benzi benzi eyo abasinga mujirengera nga alien atambula bulu abagenda benzi yebera njeru benzi mudirira mu convoy yabatambude mu benzi mudia benzi yenjeru mvuko oyo murasta omusudani abadenga ajivuga abagenze ofuna ebyokulya wali wabere gaba ewabwe so abamazo gule ebyokulya ayingidde nga omanyiti nyingidde mu motoka yange nesotinga abajeyo akokunywanywako nabira muzali wansi kafi sitio moja yava na mukuba akabuloka kuruba era mukuba akabuloka kuruba yagoyinga unconscious tegeza nti yazilika mukao ne amuja motoka ne amusa wansi ne bamunyangula buli kimu nenga abantu abo balebo nga balaba wenyinyi muyagula ebintu so emotoka ne bajijjawo ne bajituwano jitwala motoka eno mujitwala bageza ko jitrakinga ngeri mulimbo emu o emu wono mu Uganda nenga wala walako so nenga muka bajiba mu buli kimu amataala ebyomunda byonna bisinga ku motoka babiba so alien skin waito nga wikingemu ne tugenda okubanga tulangula ku mulwadde tukaganze twamusanga mu mbeera nga omulaba nga feesi egenda eddawo nenga bagenda omukeberanga luno oluba lwayiika era kati okulya ebikaluba nga muwogo emberenge okaluma kwennyini kugenda mumbeera kuzibu kubanga jjo ekyalina okubanga eddamu okuba nenga agenda goyinga agenda genda mu sajare bagenda mulongoosa abenga ateera so alien skin ne champion Gudo ne Ricky manager wamu ne Sharif ne Stickman mu Sudan twasobola okugenda egaba nga olengera mu vidiyo okubanga tulambula ku chaliwe muganda wetano we webakola bizinensi zeemu chaliwe amera ku kido ambeera mu mbeera ey'obulamu n'embeera ya buli kimu nebivula ebyenjawulo so mwana mulenzi tugaganze nga omulengeraawo alaga nti agenda improvinga mu mbeera ey'obulamu era ayogera bulungi nnyo so kino kiraga kigwe munayogana ali mukundaba nti tambula tambula ng'okimanyi nti tomala gatambula gafula gafula olaba ono kennyini ayina emmotoka atuka funa obuzibu bwe yafuna ayina mukuba nga n'abantu balaba so kitegeeza naye mu mmotoka abeeramu n'omuntu omulala yena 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 oba ogenda wa oba ogenda wa tokkiriza kutambula ng'oli bw'omu ennaku zino abantu bangi batunuulira abantu bangi bali ku bantu so uno musajja yafuna obuzibu amaanyi nnyo so alien skin yagendayo n'amulaba era n'abako n'obubaka nga yekyaliwe bwe yamulekera nga mukwano gwe kyaliwe n'agamba waayi kakubeeremuko muganda wange obe ng'obeera kiriya so mwene embeera yonna munayogana gwandaba kibanda asobola okubanga akyali bakyalibe abasinga bajja makomera abasinga awalambulako abasinga bakola ebintu ebyenjawulo so kubanga tambuza obulamu abasinga bava mu kyalo ne bayingira for example Biswanka mwana mulenzi Biswanka saa zino yafuna management empya emulina era atambuza bulungi obulamu so obulamu tambula obuto so nti tubeeremuko mwana mulenzi tukiganize nga omulengera agenda improvinga naye ng'embeera yona yamutuukako tusaba kama Katonda amususe abe nga alikiriya era so mu mbeera eno eggaali buli muntu baako n'eggaali yo era muganda munayugana andaba bwoti beerako n'eggaali yo ng'otambula ng'okimanyi nti nno w'otambula bwoti abakola abangi so otambulako n'omuntu asobola okubaakinga up okuggalawo so inkesi nga yina omuntu we tukiganise yandifunye mwene embeera so naye nga mwene mwene bannayuganda bila wezi kui pia 256 nze Stickman mu Sudan kona bukonyi kade mbuza kumwena mwena abameke outreach eye kataba muka ekabalagala okubanga genda maso bani temujjango okwo mu Sudan nchakole ebyenja ulo nchaga na mugete zenja ulo tumamirie tumansire olovolova same same ngabo lengera kibanda obulamu bwali kiria nyo abuza ku bantu be abuza ku bachalibe paka ku Fangoni Forest ngabo lengera mu ka video kaneno waliwo wolengera mwana mulenzi nga tuli kalenda tulina kwe tuli kalenda awo kibanda nga ali ne kidd
ngomanyi kididi aina ebintu bingi byavayo nayogera kufango ni forest ni alien skin ka video wolengerawo kididi ali mukwetonda nga yetonde alien skin ebintu byenebyenna byajja mwogerako mwamulengera muka video ngali kufango ni forest yaba sega mu comments ne mumbuza mu Sudan mwegereza abana abo before kuja kufango ni forest twasokawo ku kalenda ne Eva Boss yaliwo ensonga ne bazitanyamu alien skin na yongero mwani za kufango ni forest. Okay, so nga mumbere yo tumusonyiwe kaso mukuru ya musonyo namukiriza na jiane waka so nafe tumusonyiwa fan tumulekere gwanga Uganda olaba naye kenyini nange namusonyiwa olaba nze kenyini ne producer baganga tumusonyiwe abajukira mujukira ni nange namusonyiye nganze mu Sudan nange namusonyiye for God and my country kona kade cheyalinga tuli mkutambula faire ne mkutambula bane ntuongere ya kalire bananga mu Sudan tuongere ya kalire bananga wachaino okumanya bazeketa musaji ona vaka chiri best ya kachiri nenga akwa t-shirt si asaka ifanya benja ulo aina music mpya agamba ina kantu akenja ulo kayo kubanga ateka mu music industry ya Uganda wado ka feeling akabula mu wado ka feeling anko tigwe chigira sabale London Judith Bridget Sophia Sweden akako kaluga fulako akabula mwako kabere solid muko awale South Africa awale Japan awale Canada America mukatege champion mavini chimanyo pimanyi gwendo ngo judo champion mavini mu US au new mu California wa New York obitegera bulungi nyo Brian Malik DJ Faruku umwana bambi mwanirize wanga muri mu club eyo musheza njawo rwa mukube ndongo yi mu welcoming mu mbere yenjawulo kubanga mu Sudan mumanyi ndeta abantu abo abenjawulo so bazeketa social media kwali munonyeko tumansire na kaimba kanga kapya we kali tuli bimenge toga nayo ABC semu yanga wuya anko ah yeah.
I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go